Kale, muri mutya mwebale kubera ku lifestyle matumide ko buli muntu yena josinzira a story no njuweleza abali BBC yakakano kamwe. Kuziro musanvu munana munana chinana munya nsanvu mwe muchenda mutano mwebale nyo kubanga mu tugoberera enambe ogenso meji kubeko ofune bana Faroz Constructions bakubire plan nyumba bagire renovating baji kuzimbire banonye ku nabagaye to kuwengo osaga kubanga oli serious omanye che bagendo kugamba. Ebintu bizibu nabagamba ku lifestyle tukole embozi za nsi yonna na buli nsonda na bulambu abantu bonna babwa peninze juzi nabakolera nze ngamba kolera embozi nno ezenjawulo leero mwizo kupita tugenda ludda wa atugenda twasembye okunyumya ku mbozi eyabadde y'omukyala eyalemera munne omusala gwe balemeza okwekala kata mugujjukira kati nno banonno babadde wano kumulirwano wano kumulirwano wano ewa Kabila. Pas Kabila avako kati kuliko Felix Tshisekedi. Yes, wane Kongo. Wabali BBC ya gawabidi. Ngao balaba au bambi. Kati, you know, kambu zemu. Omchala no mwami. Mwaba genda mseksi. Mutu loko kweze vigambo gabi satu. Bagenda kwe. Kati mbuza. Evi mmanyi. Abantu bagamba batu ibogera. Tiguni onjaga na mu. Ngo msaja yele mkwe pikiro mkazi njaga na mu. Kati abali BBC yaga agamba ati anti gundi onjagala mu mubikule nyuma oba anyway kakati munange bana bali BBC yaga babadde bali mukabozi nako bakabozi babadde bali mukwesa nyusamu Beverly Vance begula zibutu ngala some of the pictures ezo munange bane chaba tuseko tebali chidida obani yabaloze tetumanyi yabaloze wabula bakwatiriziddwa nga bano bolaba bali mu kabozi kaabwe akekiri kekisiyaga ng'omu afuutuka munne emabega bwamuve manji bwamudde manju bwamuve gabe ekyabadde wali munange bagenze ogira bati bamaliza emikolo bamaze otuuka ku ntikko nga nawe batuuka ku ntikko nga ono takyasobola kuva munne nga beesika ate nga bakyavaamu nga tewakyali nga beeremedde mbati kati sima nyo baba Kongo li baba Luzi wanga na watu bakiriza muri BBC ya gamune bano bagenze okumeza nga bekubido mulanga nga abana Kongo le bano mchibuga Kinshasa bayino kujja bataase abantu bano bambi okulebe kati baba tawula ku mbere yabadde batuseeko nga omusajja wayaye elemedde mu kabina ka munne bintu sibyangede na wakatono okitegedde so that's the scenario ka video kali viral nyo kali ku YouTube kali buli wamukatambula kasasana. Of course since akabala ganyo nyonyo kujja ko bakubira ku biko bifanani mulabe mbeera okuswala okwa baddao nabagamba ebito mbiswaza ebito ngebyo biswaliza dollar bakusanzo oli mukabozi nojo silani na muloji mugana wange ebito ko kufira muloji biswaza nyo gudi yafira wa muloji automatically agamba yafira muloji yafira ku nsonga so bano che chaba tuseke Kongo abasajja bakulu banabiri amanya gasirikidwa amuko for some issues amanya nebagale kayoko nenga bano bolaba ekongo tebalusi batuse bwe bagenze okulaika nti bafuna akabozi akekirika ekisiyaga munange bagenze okumaliza nga beeremedde ngona ageza ku skywire ajijja agende nga waya techavayo naageza ko jisika yajijjo nga techavayo munange ogenda okumaliza nga ensonga zitamye bwezityo zitamye bugolo so ye ensonga yatuse huko katabali ebisiyaga mbyegendereze one day one time it can happen to you for example waluwo lwe nali banka bajumize ka story kan naleke matugao mbisera nga nja asoma walwa kabala bakaitanga roko geko yes abenye matuga manje mu geko ne roko chi rokuba munange omwala yagenda mu bar yagenda yabamugule misana alike afuna omusajja nagana amugula bine bara kazi bakatagwa kwetunda agenda okuvaayo misinda ajja kuba omulanga nga aliwe lero almost awe bamadinga bambuzo badechi obadechi omyenga aleka omwala aleka na gamba chi omusajja de semu kodomu omusajja de semu kodomu netumugamba munne ejira tulabeko nawe njura you know ninga banne chechige na maso tuntu zibu emisana kabisa omuyaye yaduka muroji ngalajana ngo omusajja kondomu omusajja le semu mukazi omukazi yajaduka emisine ngalajana ngakondomu emisigadde tamanchi chidako bambutu mubuza gwe muye kicheche chikutuseko tibanango musajja ndese mukondo kaba nika katulabe na wanika kako
ebintu bizibu lwa kusobola okwali awo munanga wenegenenge gye bajjamu kondom era kano katibu oli aka dokita akikola nkiraba nakawo dokita ali musajja mu yino ng'akola ku bya bisolo sigambye obusolo ngambye ebisolo zino veterinary doctor n'agula kasigala okudduka namugamba kafuwe omwana afuwa kasigala kondom nedda yokka okitegedde kati so bintu bizibu naye nga ne bano nabo banyomedde nnyo bansanyusizza nnyo bannaye.